program Amange Kanisa. Prayer approach to work because everybody likes bread. Simbe kanisa mwitani katonda ntiraba ndizimbe kanisa yange kulwazi uno n'amanya ag'emagombe tegali kijeja yimiriro gamendi weewaawo. Kutusibwako Bishop David ne Pastor Cindy Kiganda okuva mu Christianity Focus Center Mingo Kisenyi LC1 Kiganda Zone. Ibanda, Rakai, Sembabule, Lyantonde, Masaka, Mubende, Kingdom FM. Esani kidezinayo. Olukungana rutuse okukunganya eggwanga okusabira wamu Katonda mwasinkanire eggwanga National Prayer Day etuuse eyolekedde nga tumalako omwaka Nakivubo Stadium we tugenda okukunganira. Mukama alina ekigambo kyawadde Bishop David Kiganda wamu ne Mamisinde tosubwa. It is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. So, get ready for a life-transforming message today by the anointed servant of God, Bishop David Livingstone Kiganda. May God bless you abundantly as you're following. Yokaana 11 olunyiriri 43 lugamba nti bwe yamala okwogera bw'atyo n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene nti Laazaalo fuluma ojje. Ayali afudde n'afuluma ng'azingiddwa mu mabugo amagulu n'emikono n'ekiremba nga kisibiddwa ku maaso ge. Yesu n'abagamba nti mumusumulule mumuleke agende. Nsubidde okugamba nti amiina. Awo n'omwami gwe twogerako Laazaalo yali yafudde era nga bamuziise mu ntaana era nga yakamala ennaku nnya bukyafa. Sitole mugijjukira bulungi nnyo. Baayita Yesu ajja amuwonye buwonya, Yesu n'atajja ng'ayagala kukola ekinene ekisinga ku ekyo. Yesu bw'ajja tumulaba, long story short, ng'agenda n'emaliza ne Maliyamu bannyina ku ntaana era ng'abakuutidde bakkirize nti singa banakkiriza bagenda kulaba ekitiibwa kya Katonda. Ngambako nti amiina. Tulaba Yesu ng'atuuka ku ntaana agamba Maliyamu nti jjawo ejjinja. Maliyamu ne Maliza abagani mugyewo ejjinja. Omu kuba agamba nti Mukama wange n'okuwunya akola atya? N'okuwunyaawunya. Olwasatu mu mwenda lugamba nti Yesu n'agamba nti mugyewo ejjinja. Maliza mwanyina w'oli ayafa n'amugamba n'okuwunyaawunya Mukama wange, kubanga yakamala ennaku nnya mu ntaana awunya. Finally ejjinja lyamala ne liggyibwawo. Ejjinja bwe liggyibwawo nga Yesu amaze obbabuulira enjiri ey'okukkiriza. Omanyi kyangu nnyo okubeera ne Yesu naye nga tonnakkiriza. Kyangu nnyo okutambula ne Yesu ne muva nawaka ne mugenda mu lusuku ku ntaana ya Laazaalo naye era nga tonnakkiriza. Ate okukkiriza kuno kulimu stages nakwo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Era nga olaba deliverance werimu stages. Tulaba Yesu nga bajjeewo ejjinja ng'ayita omufu. Agamba omufu amugambye atya? And when he thus had spoken, he cried with a loud voice, Lazarus,
come forth. And he that was dead came forth, bound hand and foot with grave cloth. Grave cloth. And his face was bound about with a napkin. And Jesus said unto them, loose him and let him go. Somebody has to go today in the name of Jesus. Ono mwami bali bamugyeyo dda mu ntaana. Mu ntaana yavuddeyo dda olw'ekigambo kya Katonda n'amaanyi ga Mukama. Yesu agambye Laazaalo fuluma ojje. Abaali ku ntaana ne balaba sinema, ne balaba movie. Omufunga awamatuka mu ntaana ali bweru. Omufuna atandika okubuukabuuka okubijja. Abantu batandika okwekweka mu bitooke nga tebakisobodde, naye nga Yesu yabagumya nga bagamba mugume tewali kyakukola, kye mbadde musabira mugume talina kyagenda bakola. Abatume nabo bali bati Katonda wange kiki kino kye tulaba, omufu avuddeyo ng'ali mu kubuukabuuka okubijja. Nga waliwo abamu bakuba nduulu, Maaliza ne Mariyamu nga bakuba enduulu ez'amaziga, mufu waabwe avuddeyo. Naye nno wakati mu jubilation efaanana enkanida, abantu bonna nga basanyufu, abantu bonna nga bakuba enduulu nga baleekaana ez'akaleekereke, amazina, engalo, nga waliwo omuntu omu atannasanyuka bulungi. Nga yetannakola ki? Nga tannasanyuka bulungi. Omuntu ono omumanyi? Si Laazaalo. Mu bantu bonna abali awo ku ntaana waliwo atannasanyuka bulungi. Bamuyita Yesu. Kubanga kye yali azze okukola yali akiraba nga tekinnabeera perfect. Kye yali azze okukola yali alaba nga wakyaliwo ekikibulako. Bano bo bakuba enduulu zaabwe ez'akaleekereke, bo balaba ekyo kimala. Kyebadde baagala kiweddeyo. Bali mu kwewuunya balaba kyamagero. Naye nga Yesu alaba ekyamagero tekinnabeera perfect. Lwaki? Kituufu omufu avudde mu ntaana, naye omufu akyabuukabuuka bubuusibuusi. Ate ng'ekyaleeta Yesu kutambuza bafu si kubabuusabuusa. Omufu avuddeyo mu ntaana, naye omufu akyali musibe. Kyava Yesu abagandi musirikeeko. Ate Mukama wange kinaga ndi musooke muyimirize enduulu zammwe. Ono mumusumulule, mumuleke naye agende nga nammwe bwe mugenda naye agende. Mumukole mutya? Lose him and let him go. Someone has to go. Ngambye waliwo ayeetaaga okugenda. Awo wooli omazeewo ebbanga ddene weetaaga okugenda. Weetaaga okubaako woolaga. Tojja kutunulanga butunuzi nga abala bagenda nga gwe togendanga. Tolina bwogenda kubeera mu nsi nga gw'onyumya bunyumya nti abantu bagenda e China gwe nga togendanga. Nga China ogiraba ku maapu n'abavaayo be bakunyumiza. Bantu bagenda mu bufumbo gwe togendanga naye ng'ate walokoka. Abantu bagenda mu leeba okuzaala gwe togendanga naye ng'ate naawe olina olubuto. Abantu bagenda gye bagula amasuuti g'embaga gwe togendanga naye ng'ate naawe oli musajja. Gye muli eyo? Abantu bagenda mu saaluni ewali bridal gowns gwe tokolanga otya? Gwe togendanga. Lwaki? Kubanga newankubadde nga walokoka naye wakyaliwo engoye z'emagombe ezaakusabika, zaasiba gwe ne ziteeka wali. Aleluya, zonna z'okuba ozikubira mu mbugo. Amabugo gaakusabika, embeera yakusabika mu mabugo, mubuukirabuukira mu okubira enduulu.
Tendowooza ne Lazaro yali yeefubako muli ng'ayogera naye ng'ayogerera mu mbugo. Kati kuba akafaananyi omufu ng'ayogera naye ng'ate musabike. Bano tebakiraba bakuba nduulu mbwa. Azuukidde naye asobola kukola ki? Omufu tatambudde akyabuukabuuka amagulu masibe abuukadde akyenyumanyuma ajula naggwayo mu ntaana. Azuukidde wabeewanziramu nti ye naye kimala kimuze bulungi. Laazaalo azuukidde naye ekyo kyali kimala. Tikimala ne Setaani akyamusekerera, ne Setaani akyaseka kubanga musajja watu akyali musibe. Tomanyi bungi bw'abantu abaalokoka nga n'abamu batudde wano nga baalokoka naye nga bakyali basibe era nga beetaaga okusumulula. Okulokoka nga yalokoka naye emizimu nga gikyamukuba eŋŋoma mu mutwe gyamufuula ngalabi. Okulokoka yalokoka naye ebintu bisula bimutuga naye mulokole ne mukyakajja bambi. Okulokoka yalokoka yayatula ye naye ebintu bisula bimwebakako. Yeetaaga okusumulula kubanga mu ntaana yalwayo nnyo, mu ssabo yalwayo. Baamukolakola ebintu bingi nnyo mu ssabo gye yali. Baamusalaasala emisale ku kabina, ku matama, ku mikono, buli wantu wonna baasalaasalawo. Baamunywesa omusaayi gw'enkoko n'embuzi n'endiga, baamufunika. Yalokoka ye naye asobola kukola ki? Tiwali mulokole naye tiwali kyasobola kukola n'omulimu talina. Mulokole ye era tukuba enduulu naye, tukuba engalo naye. Bwe tuba tuyimba yansumula naye akola atya? Naye ayimba naye mubuuza okolawa? Gagwabula nanoonya omulimu gwagaana. Noonyeza emirimu musumba bulabira wano, noonyeza emirimu wesigenze nga tewaliiwo. Oyo musumulula oyo? Si kyabawulira. Musumulula oyo? Mu ntaana yande banga yavaayo. Taliyo mu ntaana. Mu ntaana takola ki? Taliyo. Amaanyi agaali gamukwata ag'omu ntaana gamenyeka. Naye bwe yali afuluma entaana yafuluma n'emiguwa. Yajja n'emiguwa alina embugo ezaamusabika. Ne ku maaso kuliko ekiremba. Ku maaso kuliko ekiki? Ku maaso kuliko ekiremba. Ensonga lwaki tuwali nasobola mulaba namugana njagala kuwasa. Kuba lwe ekyamusabika. Buli amulaba nga mufu. Ekyo kirina okukutuka mu linnya lya Yesu. Tewali asobola mugulako kintu. Bakasitoma bayitako muyite. Alaja nabalina kasitoma bambi. Balaba nga ayagala okubabba. Balaba mubbi. Abamu babanyiroga naye atunulamu ng'omubbi. Mwenye Setaani asobola okwambaza ekifaananyi n'otunulanga ekintu naye nga tokiri. Ulinga laba ng'omubbi okane munyonaga nti ayi akasajja kano kabbi. Olaba n'amaaso gokka nolaba omubbi omwereere. Nga buli kyonyonyola oli alaba mubbi. Oyogera n'omusajja nga yalaba malaaya n'agamba ya mbadde ntomedde. Kakazi kalimu bw'amalaya kano tiko olaba bazanyisa amaaso mu kiwanga. So mukazi wata amaaso go nga bwekata bwe gaakula. Ninga oli olaba malaya ya. Kyeka ne waabwe baseze balya n'abafu. Kubanga baayogera n'ennyindo eyina engeri gyezina bwete. Oli n'akwanalyze nga mu dakiika 3 zokka n'akuwumuzako ebintu nga 8 akutaddeko ekyobusezi obw'amalaya n'obubbi. Byonna bitaddeko gwe muntu omu. Nga Setaani yakikwambaza wakyambala naye nga gwe ate tomanyi. Abalala olaba bantu kwekuba agenze naawe ku deeti okunywa soda tadda ogenda okuddamu okkuba esimu tayagala gikwata ate nga yagendi nkubiraako enkya naye bwe yazeeyeka ne yeebaka yalabye ng'oliko obugere bw'embwa
yaloose ng'alaba eno waggulu oli muntu naye ng'eno wansi oli kyennyanja n'agamba maama mbadde mpwedde musambwa gwe nyini ogwedde emirimu omulaba kuba simu nga agikutulanga galekaleka gwe tontomeza nuga naye kino kyo kiki anyumyako nange tadda mu kunyumya ngoye zaawa sikyabawulira ngoye zaawa ezo ngoye z'emagombe ekibuuzo walokoka ye ebibiwa byenenya ye kiki ekikyakutte ngoye z'emagombe embugo Yesu yagadi mumusumule muleke akola atya weetaaga okugenda mu linnya erya Yesu weetaaga okukola otya weetaaga okugenda ogendeko mu ssanyu Mukama lye yakutegekera ogendeko mu kalinaayo mu linnya lya Yesu ogendeko abantu abala gye bagenda ogendeko abala gye basanyukira niinawe ebintu ebimu owulira biwulire nga babinyumya bunyumya owulira bulizi mbu waliyo kye bayita Garden City nolowooza bakiri New York kuba n'okuyingirayo otyayo olowooza bayinza okukwata bateekawo Freedom City eyo n'obuuza n'okubuuza eri ludda weeyo kiri Japan wano mu Kampala ate ne bwe bakyoyitako buli nnaku era sitanazo gatogeza nga nolinyayo bajja kukukwata saagala kubuuza na yali akyamyeyo nyakubanga aswaza abantu ba Mukama ng'ebintu emusitaani yabikugobako gwe tobisemberera Yesu naga ni mumusumulule mumuleke agende mumusumulule mumuleke agende mumusumulule mumuleke agende bassebo ne bannyabo ekimbuliza enjiri eno nendeka buli kyembadde nkola nenzija nenjibuulira si kirala nyina mission ey'okusumulula bakuleke ogende mu linnya erya Yesu mission yange kwe kusumulula weetaaga deliverance teweetaaga kuva buvi mu ntaana kyokka abantu bangi bwe baava mu ntaana bwe baayatula okulokoka bo ne balowooza kati biwedde mu ntaana wavaayo ensonga lwaki otudde wano yo mu ntaana wavaayo nga mbira kuli naye era otunulanga yavaayo naye ekibuuzo oli musumulule wangi mumbulize ndiko mu ntaana wavaayo naye oli musumulule musumulule oyo atunulanga omusumulule omusumulule atunula bw'atyo gwe mulabe mu face sooka omulabe mu maaso mulabe omusumulule atunulanga oyo kyayagala okulya si kyalya kyayagala okwambala si kyayambala omusumulule atunula bw'atyo abantu bambadde saati nga gwoli mu bulawuzi ng'ate oli musajja ne babuuza abasumulula naawe newanika ndi wasumululwa nga wasumululwawa mu ntaana gye wava naye deliverance togifunanga tuli mulankyawa gwe omwana omuwala oyambadde nayiti gyoyita bulawuzi toyina lubuto oyambadde makisi ate toyina lubuto naye oli makisi tambula mulimu wewubira bwoti olinga mu China olinga mu Korea osulawa bw'oba wasumululwa osulawa luli wali naakulabye nodde bakuli nodde ekyali wajjala nodde namuwongo emizigo gyo n'ogirambudde ogimazeeko tolaba nga weetaaga deliverance mu linnya erya Yesu weetaaga ki weetaaga deliverance wasoma diguli baagikutikkira mbu baagiyita diguli naye naawe wenyini nanyini yeekwewuunyisa abaagikusomera sente baazirya ne bakolawo n'amagezi ogenda opangisa eggawuni ku lunaku lwe baakutikkira ne weekubira n'ebifaananyi n'ebyaggwera awo
epapulo bitutte buli wantu, buli abitunulako tayagala bitunulako. Buli wantu wonna abiteeka buli atunulako ayayaya. Kiki ekyaliwo? Siwulira, kiki ekyaliwo ekyo? Mbugo ngoye z'emagombe zitaayiza zitega ate abantu abamu tebamanya nti zaamukwata. Sinagana kubera Yesu, haleluya. Sinagana kuba nduulu, sinagana naye bw'omala baako ebibuuzo byeweebuuza noga naye kyo kino kiki ekyaliwo? Yesu nagandi mumusumule muleke akola atya. Kati bassebo ne bannyabo, minsoni yange kwe kukutulako embugo n'emiguwa n'ekiremba ekiri ku maaso kikutte otambule ogende mu linnya erya Yesu. Bakusumulule bakuleke okola otya? Ogende wa? Mu total salvation, mu total deliverance, mu total joy of the Lord. Naye biki bye tuteekwa okumanya, biki bye tuteekwa okukola bwe tubanga ddala tunaasumululwa? Biki by'oteekwa okuwulira bw'obanga onoova mu bondage ezakkwata? Mbadde nsoma olunyiriri awo ne lunsomoza nnyo, ng'abaana ba Katonda abamu bo bennyini be beeteeka mu miguwa, bo bennyini. Era nga ne Katonda ali sayidi eri awishinga, aga nti singa omwana wange oyo abadde akkiriza okuwulira bye mugamba, nanga nnuma kubanga answaza. Abantu bagamba yalokoka, naye agamba yalokoka, agamba mwana wange, naye ekifaananyi kye tekiri presentinga nze gwayita taata we. Obulamu bwalivinga tebuli presentinga nze aswaza. Badde nsoma olunyiriri luteekwa okuba lubadde mu kitabo kya Zabbuli. Zabbuli 84:13 lugamba, singa abantu bange bakkiriza okumpulira, singa Isirayiri akkiriza okutambulira mu makubo gange, nandiwangudde mangu abalabe baabwe, nandikyusiza omukono gwange kwabo abalwana nabo. Maama nnyabo, naye Katonda ali eri yeewera nkolokooto. Katonda awera nkolokooto, awera naye alina byawishinga. I wish my people could hear me, or that my people had hearkened unto me, and Israel had walked in my ways. Can you imagine? What a wish. Katonda nga naye ali eri naye awishinga. Gwe ng'oli mu kumwekwasa nti Katonda alabika yamanye ekikukutte era yatannakusumulula, ng'ate naye sayidi eno alina kyakubanja ng'aga ndi gwe omulemesezza, nga gwe oli mu busibe bwo, oli mu kubonaabonaako, naye nga ne Katonda ali sayidi eri aga ndi kale singa akkiriza okumpulira, kale singa akkiriza. Kama ebezo kale singa akoze atya? Kale singa akkiriza okumpulira. Ennwana ya Katonda emu yeewuunyisa. Ennwana ya Katonda emu yeewuunyisa. Omuntu omu yabuuza nanga naye obanga Katonda ddala alina amaanyi, lwaki tatta Setaani n'avaawo ne tumuwona lumu? Wali owulire kabano nga bakibuuza? Obanga ddala Katonda alina amaanyi, oli yabuuza lwaki tatta Setaani n'avaawo ffenna ne tuwona lumu n'ataddayo kutukema? Ne mubuuza nti naye ggwe olowooza Setaani atuula ludda wa? Nanga ndi muffe. Ne muga nti oteebye, oyogedde bulungi. Setaani tatuula walala, atuula mu mitima gy'abaana b'abantu gye yateeka entebe ye. Wangi? Setaani atuula wa?
mu mitima gy'abaana b'abantu. Omusota bwe guyingira mu kisiko n'omwana wo naye naddukira mu kisiko, n'osalawo ekisiko okibabula omuliro, n'omwana abajja kufa. Si bwe kiba? Essota liddukidde mu nsiko, n'omwana ogwo badogezaako okutaasa naye naddukira wa? N'oleeta petulooli. Kale bwetaba nsiko ensiisira, omusota guyingidde mu ssubi mu nsiisira, n'omwana naye yeesogga ensiisira. Kyokka oyagala kukuba musota, oyagala gwokya, ate n'omwana mwayingidde. Kati oba ogenda kukola otya? Kampeyini ye esooka tekuba kwokya nsiisira. Kampeyini esooka kuba kuyitayo ani? Kuyitayo mwana. Owaye gwe Flavia fuluma, vaayo tugenda kwokya akayumba omuli omusota. Flavia n'alemerayo mukasiisira, neyeggalira n'okweggalira, n'ateekako ne setapoli. Oyo aba aleese obuzibu. Kati abantu bawoza mbu Katonda yali kubye Setaani n'amusaanyaawo. Katonda nga yayiye wano omuliro ogwokya Setaani ku duniya kuno, waliwo asigalawo? Kubanga Setaani atudde mu mitima gy'abaana b'abantu. Era oli nambuza n'omuga nti Katonda nga Setaani otegedde atudde mu ggwe. Katonda essaawa nga yakutte omusekuzo akube Setaani gw'owona. Okay, abatulaba wano ku lutimbe gaggadde wano tuli ku Selancha wa fellowship e Nakasero ewa Bishop Livingstone Kiganda, era tubassamu nnyo ekitiibwa abatula ku 93 Kingdom FM n'abalaba programu yaffe amaanyi g'ekkanisa. Tuli basanyufu nnyo kubanga mutwagala nnyo era naffe tubaagala nnyo. Wano tuli ku Selancha wa fellowship e Nakasero, era tugenda mu programu yaffe nga bulijjo. Kiki ky'oyize n'omuweereza wo Ron Rich Mwagalwa, the growing general of God. Kati bannaffe bagenda tuwulira kiki kye bayize mu saavisi mukadde waffe Bishop Kiganda nga wabadde abuulira. Amanya gange bampita Christine mbeera na bingo. Kiki kyoyize mu saavisi mukadde waffe nga wabadde abuulira? Njize mu saavisi nti wabeerawo enjegere eziba za kusiba however much nga walokoka nga Yesu bwe yazuukiza Lazarus yamala mugamba nti no mumuleke mumusumulule agende, nange wabeerawo waliwo ebyo bitubeerako wadde nga tulokose ne bitusigalako nga tebitukola ki tebituvangako, naye njiza okubeera nti weewaayo n'osaba n'okuwuliriza enjiri ebintu ebyo ne bikutya. Amanya gange bampita Catherine Nakamate nsabira Kawempe Cross Point naye nkuŋŋaanya wano mu Lanchawa. Njize okuwa ekimu eky'ekkumi okusobola okukuuma emirimu gyange obulungi n'okulaakulanya bizinensi yange. Kyenjizeemu nti osobola okulokoka naye nga tondafuna bulungi deliverance nga Lazaro bwe yava mu ntaana naye yavaayo ng'akyalina embuga ezimusibye, n'olwekyo Yesu yalagira bamusumululekoyo embuga ezimuliko agenda atambule. Kanange kyenjize leero nti embuga ezibadde zinkutte wadde nalokoka mbugo leero zinveeko ya abadde batulaba ku programu yaffe amaanyi g'ekkanisa. Tubassamu nnyo ekitiibwa era tubagamba nti temujjanga okwo banga Mukama ajja bawa omukisa omunene nnyo. Sigana muweereza wammwe Ron Rich, the growing general of God, ne muganda wange ku kamera Josh K. We love you so much. Olukuŋŋaana lutuuse, okukuŋŋaanya eggwanga, okusabira awamu Katonda mwasinkanira eggwanga. National Prayer Day etuuse eyolekedde nga tumalako omwaka. Nakivubo Stadium we tugenda okuŋŋaanira. Mukama alina ekigambo kyawadde Bishop David Kiganda wamu ne Mamisinde tosubwa. Ibanda, Rakai, Sembabule, Lyantonde, Masaka, Mubende. Kingdom FM is Sani Kidezi Nayo.